ndiwala nga tekefuna kuba kafananyi wabigula kabina nakabanga ninganga mpabana. Your friends, you tell them thing better. We're to Mokonos and take a campeta. I thought you were in a sitter. I Ebyana biweddeyo okuyingira omutwalo tebo ya mitwalo ago atano Valentine's Day 14th February Saturday omugambe tukwatagane nkola olunaku lwokka weluvwanga kiggwa waba talina mwagala kola atya ono abakyala mudduke aze mu kitundu abalina abaana mubakuuma ababugola abakuze bwajja mu kifo kaba kakuze Valentine akamwesi gardens emitwalo gumu emitwalo ebiri ne VIP sagenda okula tebo ndi naye tulabo okitegeeza kintu ekyo ate nga nebulenga yenna agula tebo bajja wendi bwajja solumaliza oshonga ogambe ekyana kyaŋŋambye kasangula tebo kasitokula emitwalo ameka nga 15 ebulenga ate abantu b'emasanafu kirwekabbira baana mmwe temukimanyi wendagala we mujja ne mujjuza agula tebo ekyaba X wakyogeddeko otya ekyaba X wakyogeddeko otya talina mwagalwa kubira X wagambye gwe ngenda kukwatagana na X wo mbaguddeko baabano temuna gye muddukira bulijjo mugamba tombuzaabuza bulijjo mugamba mboli mukola content ng'abantu bagamba bya ddala kati mwetwala oli ayambadde radio nayambadde black mwetwala wa kati love content eba nacho love content eba petaka practice n'okwetegekera eno mu nsiko zino sebo nsiko muli mu nsiko we are rehearsing. You are rehearsing? Yes. For what? kuba content gwe tuddamu leeta wansuku nga muli mu nsiko muno okwegatta mwekuumireko ku shanti miranga na biwobe mu nsiko miranga naki nabiwobe mu nsiko miranga naki ndabo oyambadde Ebaro mu kibatu yamwe Ebony is the aromatic two giants say kufabo fi yaman di 14th February Valentine no Saturday no ne Sunday 15 dasibali na hotel okuyingira omutwalo gumu emitwalo ebiri tebo ya mitwalo atano Gordon yes yogera mazima nga shanti waali kubanze bwe twasisinkana ku waliwe tukolera rehearsals enyanama wangamba kirala kati kyewayogera kyenjagala oddemu akantu ako ka necklace koyambadde mu kifuba ni akakuwa shanti njagala ng'owulira yogera olowooza ati shanti tewangamba shanti mpizizo
Mumpite. Twende pate. Jamaa. Greta bibi. Greta bibi. Wellness resort. Toli. Landlord is here. Kuminanya Valentine tuli akamasa baharama mchima antubaye kanisa lero katamanya kwa Dunia mkongwa ni nanga bagala kumbala jacket Fire. This is my fucking time. Katabo Zaina. Tugende. Ndako atwa masoko tole mulaiti. Zaina katabo hata tutakuwa la idadi ni Snapchat. Greta bibi. Wewe mare. Hadi mulizamu. Kila tinaanza kujua. Basimu ya hapo. Achugulile, nenda kaketo na baba wewe. Banenze sirabika. Mama sichategera.
Wakabaze bubi. Ali akayimba nabibala bubi mama. Iri umukwano bi. Of course. Abana kunkubira wali. Njogera naye. Ali okay. Me by 6, I would always call him Wabatari. TikTok oba Facebook. Omukyala yalina obuwala bwe bwali bubiri nga kamba kayita Nsangi akalanga bakayita asina muga Walesa ekyokulya waka? yalina muddu munnaye mama Nsangi ng'asindika Nsangi ng'agenda amugamba Nsangi kati mubinyumye Oba si kitukutereko light. Ate gwofunamu. Munnaye kyambadde sun glasses. Kati olinga agamba oyambadde fire glasses. sigenda binyumyayo munnange Nsangi ng'agenda akola ki? Nsangi ng'agenda ku luzzi maama we yamugamba nti Nsangi tetusobola kusula mu nnyumba nga tetuyinaamu mazzi munnange maama ng'agamba Nsangi maama yali munaku nnyo bw'atuma Nsangi munnaye wakati mu nnaku ng'agenda anyigamba nti maama sobola kufuluma kiro bweru maama sigenda kiro bweru sitambula kiro bweru Nsangi ng'akwata ensuwa kuba edda baakozesanga nsuwa bw'akozesa ensuwa maama yagenda amukutire n'amugamba nti Nsangi bw'oba ogenda ku luzzi bw'oti making sure nti ensuwa eyo tebongoka oba okuba okugyamu olwatika oba okugwa wansi kuba ensuwa eyo fena yekoze eki yetuwaniridde nga maama alagira Namuddu awerekere Nsangi. Namuddu yali mutowe Namuddu bw'amuwerekera mu kukkirira bayinanga obuzibu ku kyalo nti obudde bwazibanga obudde bw'ekiro Nsangi basanganga bo tebayinanga basezi bayinanga bikkanga baana ekintu kya ekikanga abaana ekiro kati maama agenda okulaba Bansangi tebadda Oli anyumya emboozi se oza bisuulu bannaye. Olinga agamba emboozi tebikunyumidde. Saba tugende aha ekikanga abaana ekiro taata Otubadde tukomye. Okay. Pick up. Action. saba ebikanga abaana ekiro Pick up. Nawe munnaye oyamba muyamba biwuliza. kanga abaana kuba Anyumya ng'osikatira. we bakimanga amazzi walingawo ekigundi bakiyita batya bino ekisikosiko ekisebuusi kati ekisebbali wabeerangayo emizi emyala biki ng'ebikere bikaaba ebikere byakaabanga ebintu ebisula mu mazzi omwo ne bikaaba bwe byakaabanga kati Namuddu n'agamba Nsangi nti togenda kusena ku mwalo ogwo nti waliyo ebintu ebikyamu ebijja okukola ki ebijja okutulya kyokka Nsangi maama we yamukuutidde n'amugamba nti togeza n'osuula Looja munnaanyumya olusi byoliko olinga atamubala mu magezi Nsangi n'agamba maama we Namuddu n'agamba Nsangi nti maama yagambye ensuwa eno tegeza n'ekola ki neyatika oba okugyamu olwatika lwonna munnaye nkunyumiza ki kati olwotandika butandise obwo nikyali ku lugero Namuddu ng'agenda aseerera bw'aseerera ng'akanga Nsangi ng'agenda asuula ensuwa naye ebintu byo tebikwatagana twabadde ku nsuwa kale tugende ndowooza owulira n'oli agamba obiddamu ate nga yo obwedde ali attentive munnaye nzirayo wali nga Nsangi agamba Looja munnaanyumya oyogera
nga namuddu ate bambi naye emboozi yajagala bamugamba genda nga bambi naye emboozi yajagala kale njibakakai neni nabakwata mpola mpola ate mugiwuliriza wapa tukwate mpola Olamiko inawe wajitwala. bali bagimboleza kati nebampa advice nebangamba bodda mojiwa bakwate mpola Kati okudde kuba kyamu tebakwatika. mpola basinayomba baleka mukole wajisoko tuwemo sala sala yakyo obudde buno tafali mugulu erinya bikolebwa mugulu otuwemere yaffe yaleero kati mmere owewe emmere eriwa wano totwala mukemebwa tata n'olunaku lwayo tuzze wano era tukuŋŋaanye olunaku luno luzirye tuyise mu bintu bingi abatambudde abalidde tetumanyi byetulidde oba batuwadde biki n'embuto zaffe zikyali fayini ekyo kitegeeza butegeeza nti katonda okyali ku sayidi yaffe ffe baani taata kabaka wakabaka Ffe baani ku Great Habibi. tata ffe baani abakyassa empewo tetugisasula tetulina we tugigula wonna wonna amaanyi agatamba tetulina we tugagula wonna wonna tetuli nti tutegeera nnyo nti ffe bagezi tata kabaka wakabaka naye tukusaba taata nga nfukamidde wano mu maaso go kitange ku lw'abaganda bange bonna abali wano taata nkusaba buli muntu omuwa obugagga omuwa amaanyi amen kubawaawo abalina families tata nsaba bampulirize bulungi byegenda okusaba nsaba bulungi tata kabaka wakabaka buli muntu ampulirize waali esaala eno emutuukeko Great Habibi ebo aroma mu kibatu. nsaba tata kabaka wabakabaka Nga ngambi wano 14 mu maaso go tata omulungi w'ekisa Valentine. ekifo kyennyimiriddemu kino ekya Great Habibi Yes, okiwa omukisa kireetera amaanyi tata kabaka wabakabaka bawa omukisa buli mukozi ali wano eno ensawo yegigazi ogijjuzemu sente wamukama wa wano bosi wa wano omuteekeko ekisa kyo buli mukozi ali wano avuga emmotoka nkusaba oba sikaali afuna emmotoka kyokona akwata n'oli akwata Bonna beekwata. Oli wamulabyeko? Oyo wamulabye kajja. aliwo ashanti ashanti kale ndoza tugende eri Landi Road tuteesawo tebo waliwo bano abantu nga alina famire ye nene nga tayagala singa atule eri mami eri baba eri kati toba tubatirawo tebo mwenna mwege mutule wamu musobole okunyumira omuzanyi so tubalinze tuwe n'akayimba kamu ketubatukubira akayimba kamu kebamukubira la jensi wange nvunze nto sala bondile twewaako tukula byentele zingwaza ndani omanga supu wa dogo akayimba Sebaneke Fiona Still Gemaya from Aromatic Entertainment. Nyongera okubajukiza olunaku lw'omukaaga nga 14 much love ku Akamwezi Gardens omutwalo gumu emitwalo 2 VIP emitwalo 5 table era tugenda kubeerawo n'ebulenga ku Sande nga 15 temukuwa mikwano muje tubeerewo abantu b'ebulenga masana afutirwe kapira
abantu bewake waffe bwe mutajja abasse kayimba njagala nnyo any song from Jamie Culture. Any song. Oba bakana olina kugwe chinkuba agenda kunagenda. Ekyo obwedde ali wano osimayina ng'owulira buli bulala yosiyo gwe kamula ebikyala ebijja wano binegomba This Valentine. Shama, sorry, I didn't see your question. Yeah, teba mitwala tano via mitwala ebiri ebode na mitwala gumu. Shama, kuzemu? I don't know, I didn't get your question. Yeah. Johnny Becker, the number 0700613506. Don't take a percentage za ordinary VIP, sente z'enkwata za table. Ordinary and VIP tukuja ku myango. Tantantala. Mugambe pini nga tena Ate ekibatu kyo kyava mu ki? Bino byosabiriza kwa tickets ku myango Shama. Okigenda okuzija mfano omwave ekibatu kati tulese okukiriza zebana ogwokubiri okigenda ekibatu kuna bonita 3 days show kyali kula bonita ali munyalo ngambye okupininga namba ate owandiika mpandike kolo miking kiba naye amasimu go wakigira comment kidde inside ye Amasomesa. Akamwesi mall okuyingira 20k VIP 500k ne 500k zino emeze yasobe simnana abantu munana kwata gwe nanyini maka ndawo tena tambula muhandika sekyala bakomyo katika maliziga show mujjawo n'abantu n'emikwano gyawe babiri babiri muba muwedde emeza nga mujijjuddeko Sheno yamu tojja na bimuli tugenda bibawa tojja na bimuli Kano kacho. Rabba. Ngato bivako. Yuni wali musomesa. Kale wajibate mu kiyigo kyaffe hano alikubeera abayizi balungi kusigale kwa kamwesi. Thank you. Nameleta Agnes Rogers. Kutaka kuzira. So you're welcome to Great Habibi. Such a pleasure. Yeah, man. Well done, guys. Yeah, man. Ebo Aroma Mushibatu. Yeah, man. Great Habibi in the building. Yeah, man. That's very true. Well, Masala. Alhamdulillah. Kato mrundi wetu sa tukwebaza. Tuwa tuko mobulungi. Tuwa kufunganya. Tuwa tuleta mukirungi. Tusauna kolwalero nga kufunganya do wano. Ono kulero ebibala. Kulero mugaso. Abantu abatambudde abakuzemutoka zaabwe. Abalese famire zaabwe okujja kukiwa. Segeza kibadde nnyo mu Afrika singa mu ggwanga lirala. Wagamba mu kukutya amagezi g'okusookera. Sobola bakutaka mu kusembeza kusokesa ggwe kubanga tulina amagezi agakolera amagye baagala. N'olwaliro nga tukuŋŋaanye wano nsaba buli muntu twali wano kyagenda okuteekako obumwa, kyagenda okuteekako engalo, kyagenda okuteekako omutwe n'ebigere kibeere eky'omukisa. Kana kabaka wa kabaka nkusaba ekifo kino kye tulimu ekya Great Habib okiwe ekisa okiwe amaanyi okyongere okusukuluma okyongereyo fa and fa. Kana kabaka wa kabaka bawe okuganja bawe marketing y'amaanyi obongereko bakasitoma obatopingeko abakozi bonna okutandikira ali ku gate paka ku muntu asembayo ku top boss naye omuwe omukisa. Taata ekintu kino kikola sikintu
toyinza okunyoma naye tukusaba otuwa omukisa so yaffe egenda okubeerawo okwosa ekyanga 14 tukusaba otuleetere bakasitoma bafanisi wano gyaffe okuva ebulwe n'ebweru tanga tulanze buli kimu tukikoze tuwe obulamu otuwonye endwadde emitego